Nakamya okutuuka okukwatibwa n'enjaga eno kyaddiridde omutuuze omu ku kyalo kuno okugenda ku poliisi nga yeemulugunya nti abavubuka bano ababiri babba ebintu bya waka ne babitunda ku bbeeyi layisi. Era kino poliisi olwakiwulidde n'esitukiramu okubakwata basobole okubatwala gye babitunda era ekiwejjowejjo nga bali mu nnyumba ya Nakato ne Nakamya. Nga batuuse mu nnyumba ya Nakamya basanzeemu emisokoto gya taaba egiwerako. Kibwa Nakamya twasanze enjaga emisokoto nkaaga gyaguza abayaye. Wamu n'enjaga endala etabadde nsibe. Yakkiriza nti enjaga agimaze myezi musanvu, ye bizinensi ye mwafuna ekyokulya, akimanyi kimenya mateeka nitasobola kivaako, okutuusa lwe yakwatiddwa. Ng'abuuziddwa omuntu amuwa enjaga eno, asoose n'alumiriza ababiri bano, wabula ate oluvannyuma n'ategeeza nti agimuleetera muntu mulala nnyo. Emisokoto wagijjowa. Kati abana bano bakusimbibwa mu mbuga z'amateeka bawere ennembe n'emisango egitali gimu. Nakamya beti jamuva n'omusango gw'okufuna n'okugula ebibbe mu bugenderevu ng'akimanyi nti bibbe. Ebo buli obugaali bombi wamu n'ogw'okutunda enjaga n'okuba nayo. Nakato polisi tujja muva n'omusango gw'okugula obufaliso ku bbeeyi gy'amanyi nti tegugulwako nankubadde gubadde gukozeeko. Nansana kati nayo yeegasse ku bifo ebirimu obumenyi bw'amateeka omuli okunywa enjaga awamu n'okumenya amayumba. Pauline Nantege, NTV Akawungeezi.